wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda anakuramahira wakongera kurira wakurenya rakuzi kandi arakurwanira anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda anakuramahira wakongera kurira wakurenya rakuzi kandi aragukuze anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya umazi zamunesha sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya Imana iragukunda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya shetani zamunesha sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya Imana iragukunda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya shetani zamunesha sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya Imana iragukunda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya shetani zamunesha sinzatinya sinzasubira inyuma Ona ya mali. sinzatinya Imana iragukunda sinzatinya sinzasubira inyuma sinzatinya Imana iragukunda anakuramahira wakongera kurira wakurenya rakuzi kandi aragukunda anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda anakuramahira wakongera kurira wakurenya rakuzi kandi aragukunda anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda anakuramahira wakongera kurira wakurenya rakuzi kandi aragukuze anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda anakuramahira wakongera turira wakurenya rakuzi Imana iragukunda ono mami ono hane ono mami ono hane ono yanzirako mukama mulungi ate ono yadda kwanzirako laba abakyala balungi mbulamu bwa bugingo Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. Mama Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. Susan, echiwayire Ruhanga wawe Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. Susan Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. echiwayire Ruhanga wawe echiwayire Ruhanga wawe Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. echiwayire Ruhanga wawe echiwayire Ruhanga wawe Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. Nenchi, echiwayire Ruhanga wawe. echiwayire Ruhanga wawe echiwayire Ruhanga wawe Natamba, natamba, natamba. ijorere natamba esi natambira ijorere natamba Natamba, natamba, bishemwe. ijorere natamba esi natambira ijorere natamba Natamba, natamba, bamama. ijorere natamba esi natambira ijorere natamba Natamba, natamba, tavitwe. ijorere natamba esi natambira ijorere natamba Natamba, natamba, bakaka. ijorere natamba esi natambira ijorere natamba Natamba, natamba, nabo.
sinantambira bona ijoro linatamba Tambagira, Yesu wacu abatambagira. oyagala kutuula oyagala kuyimirira omukazi ow'ekitiibwa ono yazaala Bugingo taata yasigaddeyo ali ku TV njagala asooka azzeemu taata amaanyi amutegeeze nti yatuuse bulungi bayina laavu twamugambye addayo mu gwa musanvu n'agamba muweereze emmotoka ereete baze maama abantu baagala kuwulira ku ddoboozi lyo naye okusooka sooka ozzeemu taata amaanyi nti watuuse bulungi Abaluganda Mukama yeebazibwe kansooke mbuulira omwami wange natuuseeyo ndi bulungi Oluganda alutegeera bannange leero simanyi nekyenyiza kwogera essanyu linsusse ebyokukaaba kati biremye bannange abooluganda Mukama yeebazibwe yeebazibwe era Mukama tumuddize ekitiibwa n'ettendo bannange Mukama mulungi Mukama mulungi atugiddewo ekyembe ekimazeewo ensi yonna nali simanyi nti tuddamu okulabagana oba okuddayo okuyimirira wano ku kituuti nga mbalaba Mukama yeebazibwe addizibwa ekitiibwa kye bannange mbeebazizza nnyo okwagala Katonda yatujje mu kintu kino ekibadde kisibye ensi yonna ebigambo nno bye nnina si bingi naye mbaagaliza emikisa emyereere okubeera wano ku Kanani okukowa kati nk'oyo omugongo gunnuma ebirala byogere nga tugenda omugo gwange guliwa Azizaayo omugo bagambe nga tugenda kale bannange mbaagala nnyo ku Kanani bannange muneebaliza omusumba atulabirira bulungi ng'abakadde be kale kati amaanyi gaabula ag'okugenda okusaba mu Nankani mu kyaki naye mbeera buli lunaku wano ku Kanani ku TV
Musumba webale nnyo webalire ddala tukwagala nga bw'obanimiza nga tugenda bannange asaazi wa Kanani mbaagala nnyo mwebale okulabirira abaana era Mukama bampeera omukisa kale kampumulemu Musumba akasembayo nga atudde bannange nebaza Mukama okubanga abakulembeze baffe baddamu okutegeeragana ne basumulula ensalo mumpeere Mukama n'akaluula kangi era Mukama yakola kirungi ekyo ne korona yalivuddemu naye nga abakulembeze tebakikkiriza tekyaliteredde naye Mukama mulungi yeebale nnyo mumpeere ekitiibwa n'ettendo so twebaza Muhoozi Kaine Rugaba okugenda n'ayogera ne anko we bamaama ne basobola okuyitawo ne bajja of course taata yamutuma Yoweri Kaguta Museveni abamu go bayita jjajja ffe tumuyita taata kubanga atenze MK musingako emyaka 2 naye entegeregana ezo mujjukira byonna bye twalimu twakola emikolo nga taata ne maama tebasobola kujja ne bannyinaze naye kyenvudde muwerekera atuuke n'ayogera byonna ebimuli ku mutima bw'amaze okutula n'agamba naye mwebaze nno Mukama olw'abakulembeze okutegeregana korona ne bwe yandivuddewo ng'ate bano tebakkaanyiza singa tuli eno nga nabo bali eri kubira Mukama engalo ez'amaanyi bano enakula sibalabye batamu enjoying okuva we nabalabira nawulira essanyu Mukama yebasibe maama mbaagala nnyo taata akimanyi nti mbaagala Katonda obulamu bwanaabawa kyennyina tujja kigabana nina n'ekirala kyembadde nsigazizaayo ono omwana siyinza kumukyawa ye mwana wange omubereberye nambemu Yesu nambemu na Rosiasi nambemu ababereberye mukubira Yesu engalo musembere wano bakulu ani abagenda bakweka paka mu byuma musembere awo abakyala bano abasatu bakulu nnyo mbulamu bwange ne waliwo abalala bessirabangako nyinayo bannyinaza abalala nga sibalabangako nabo nga tebandabangako naye at least bano ababiri bajja enkolagana yaabwe n'emulamu waabwe matabuta naye bw'oba otutunulidde kiki ekitufaananya n'abakazi ba kiki ekitufaananya n'abawala bano ate Susan ndabanga naye atandise otufaanana olugave totufaanana abolugave gye muli tubaagala nnyo nafunayo omu abasigadde abalala batwali ono yanzirako oli naddako naye ono ŋŋenda kubanga ayogera muvuunule oli amanyimu mu Luganda naye asinga kumanya Luswayiri twasaasaana bwe tutyo nze Uganda ono Tanzania ono Rwanda naye nga taata omu ne maama omu oba nsooke wa Luswayiri naye kansooka nzirako muyina wakazindaalawo nsobole okumwatula okumuvuunula Oluganda lwe temujja kulusobola nabadde mbasabye mutule ne mugaana nti mujja kuyimirira kati mutudde tuwali abeegayiridde
boda zaali nzigale nga tulinga be Korea abamu nga bali mu south abalala nga bali mu north night amazina yawe n'ikintu cyose ushaka kuvuga nk'ijambo mu itorero byemugambye ayogere amanya ge n'ekirala kyonna kyasobola okwogera eri ekkanisa bannyinaze bano bonna ne maama ne baganda bange bonna balokokera ddala munyambe tusabire taata alokokere ddala agamba mulokole naye akyanywako anywako ate n'ennyiriri azina ezimunywesa omwenge azisoma mu bayibuli n'agamba ne Yesu yagukola ekaana naye ogwekaana Yesu gwe yakola tebagusogola batyo baleeta amazzi ne bagayiwa mu nsuwa ne basena mu nsuwa nga bagaba kati taata namugamba katukuleetera amazzi tugayiwe mu nsuwa tusenemu tukuwe gwekaana taata naga nti tetumusinga kutegeera ate nga mutuufu tetumusinga kutegeera naye mulokole naye omulokole anywamu era ne wano waliwo abalokole abanywamu waliwo ali wano ng'agamba kisibo kye tugenda okuyingiramu nsaba Mukama n'eccupa emu gye nasigaza agimponye nsaba Katonda kibeerebwe kityo mu linnya lya Yesu kale ono yanzirako yabasooka okwogera eririmba nta kibazo haleluya oh haleluya Imana ishimwe Mukama yebazibwe amen amazina yanjye nitwa Nayiti Bugingo haleluya mfite umugabo umwe n'abana 7 n'ubuzukuru 2 alina omwami omu n'abaana 7 n'abazukuru 2 haleluya Imana ishimwe cyane twishimiye kugera hano musaza wacu namwe Imana yarabarinze tusanyusa okutuuka gye muli nga Mukama yabakuuma nga ne mwannyinaffe waali Mukama yebazibwe turashima Imana yuko Imana yabarinze korona hanyuma by'umwihariko turashima Imana yuko yarinze musaza wacu ubwo byari bikomeye na muramu wacu twebaza Mukama kubanga yabawonya mu korona naye ekyensuso twebaza Mukama okuwonya mwannyinaffe korona nga mukyala wa mulabirira amen turayishimiye cyane turabasabye ngo muyihereze icyubahiro muyikomere amashyi menshi cyane simanyi mubiwulira ndabanga byayogera mu biddamu abo nti twebaziza nnyo Katonda mukubire Mukama engalo ez'amaanyi gaz'amaanyi ddala amen ngiye kubaririmbira indirimbo mwisabiye amen uruwa mbere Yesu uruwa mbere nawe uzaguheruka uruwa mbere Yesu uruwa mbere nawe uzaguheruka uruwa mbere Yesu uruwa mbere nawe uzaguheruka uruwa mbere data uruwa mbere nawe uzaguheruka uruwa mbere Yesu uruwa mbere nawe uzaguheruka uruwa mbere
tunezerewe Imana cyane yabanye namwe ikabarinda. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane kandi ikomeze kubana namwe kuko nta kwitagize. Hari iminsi mibi Imana yadutambukije. Mumpera Imana icyubahiro n'iryo jambo nari mfite. Nti tuwe Katonda ekitiibwa. Waliwo ennaku embi z'omanyidde ddala nti singa teyali Mukama sandiziiseeko. Mukubire engalo ez'amaanyi omwebaze. Hari indirimbo yindi ufite? Nabe nahiririmba. Yitorere. Yiririmba. Ono nno yaddirira omusumba ewaabwe. Era muntu wa church nnyo aneewuunyisa anchalenjinze. Bajja ku Lwakuna kasookedde ajja ali mu dry naye asobola okubuuka. Ali mu dry namubuulira enkuŋŋaana ze nnina n'aŋŋamba ezo enkuŋŋaana zeetaaga Katonda ne mugamba tujja kutandika okusiiba ku Mande. N'agamba ye kasooka atuteereyo essatu ezitaliiko kyakulya na kunywa. Yebale Katonda. Warahabaye Mana we, warahabaye. Warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Warahabaye Mana we, warahabaye. Warahabaye Mana we, warahabaye. Ihe warahabaye bikomeye. Warahabaye we, warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Warahabaye Mana we, warahabaye. Warahabaye Mana we, warahabaye. Ihe warahabaye Yesu we, warahabaye Mana we, warahabaye. Warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Warahabaye. Nti wabeerawo Katonda waffe, wabeerawo. Wabeerawo Katonda waffe, wabeerawo mu kaseera akazibu. Tunalukyusa tuluze mu Luganda. Wabeerawo Mukama. Wabeerawo. Wabeerawo Katonda waffe, wabeerawo mu kaseera kali. Akaseera kali. Wabeerawo Mukama. Wabeerawo. Wabeerawo Katonda waffe, wabeerawo mu kaseera kali. Jjukira akaseera ako mukubire engalo. Amina, haleluya. Turashimira Imana yo mu ijuru yaduhaye agakiza katava mu babyeyi, kuko iyo kava mu babyeyi ntabwo kari gukomera. Mumpera Imana icyubahiro yaduhaye agakiza niyo ya mbere.
nti twebaze Katonda yatuwa obulokozi obutasalibwawo bazadde wabula obulokozi obwasalibwawo Katonda, kubanga obulokozi bwa Katonda bunywera. Ali ndirimbo ya gatatu fiti ruhuke aho gufite imbaraga. Turashimira Imana. Ali mu dry kogam anchalenginze. Yebale Yesu. Amina. Hallelujah. Omukama yabazibwe. Hallelujah. Katonda abakume. Oh hallelujah. Twasabira omukisa. Mona agambe wafenze ndekada. Musembere maso mubere mwekweka mu byuma musembere awo. Nataka kuongea Kiswahili, ongea Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Ni watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtanguliza Mungu kumshukuru. Alitulinda muda mrefu sana. Ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye chochote. Tunamwabudu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kulinda wazazi wetu. Tunamshukuru Mungu kwa kututangulia kwa mema yote. Anajua kuyawaza, sisi ambaye hatujawaza Mungu anatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kumuonya kaka yetu, aliugua, tukaumia mioyo sana. Mimi nilifika hadi ya kusema ningekuwa ndege ningeweza nikaruka juu, wakashituka niko ndani kwenye nyumba. Lakini nilikuwa sina uwezo. Nikaomba Mungu, nikalia machozi sana. Namshukuru Mungu kwa kumutibu kwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana kaka yetu kwa matumaini yake. Tunamshukuru sana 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 kaka yetu, tunakushukuru. Naam. Namshukuru sana mzazi wangu mama. Namshukuru mzazi wangu baba sana, alitulea vizuri. Nampa heshima kwa kila kuamka. Mama, nakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kutupa mwanamke mzuri. Huyu mwanamke nadhani ni sadaka kwa familia yetu. Anatuwezesha, anatupa chochote. Mimi jina lake mimi nasema ni Doroka, kwa kuwa Doroka alitenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Akugeragenye na Dorcas. Kwa maneno mimi najua kuongea vichache. Heshima nampa Mungu. Mimi natokea Tanzania. Jina ni Jenny Bujingo. Kwa jina la nyumbani ni Jessica Karangwa. Hapa niko katikati ya familia. Namshukuru sana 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 sana. Alitutendea ambayo sisi hatuyawezi, na alijitoa sadaka, na kweli kaonekana ni Mungu kweli kwenye familia. Kuna neno moja linanipenda sana, wanasema asingekuwa yeye sisi hatuwezi tukapata sadaka ya kututibu magomvi ambayo tulikuwa tunayo. Kuna neno linasema hapa kwenye vidole vyetu kuna uchafu,
ambayo ile sadaka utozi sisi tukatoa. Kwa hiyo Mungu namshukuru sana. Piga makofi. Piga makofi kwa jina la Yesu. Sasa bibi yangu, ongea mambo pole pole. Bwana asifiwe. Abaluganda Yesu yebazibwe. Namakula atukomezaawo. Oluvanyuma lw'okwetooloola eri yonna paka Tanzania tukomyewo e Uganda. Imani shimwe. Tubaagala nnyo mwebali kwagala Yesu. Njagala okwebaza Mukama olwa family ennungi gye yampa. Mama neyanza nnyo neyanzeege okunzikiriza mu family ennungi. Okusingira ddala webale kunzaalira omwami wange. Ate nonzikiriza mbeere muwalawo. Nkwagala nnyo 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 nnyo. Ekyo ndowooza okimanyi mami. Ne daddi mwagala nnyo. Ne balamu bange bonna. Mukama abampera omukisa. Ekibiina baako kyokigamba nga bano na maama baweeyo olunyiriri. Njiri etandise mukubiremu omubulizi w'enjiri mu ngalo. Done so much for me, I cannot tell it all. Send it in this way. Nga ne bali mwebali mufune engeri gye mutukuba nga ne bali mwebali family ennene musimayiringako nno ekifaananyi kijja. Mama Linda konkuweke. Mama aganyo muweka.